Muganda wange ne mwannyina nze njagala okwebaza Katonda. Kulomukisa gwakuwadde gwakuleseewo ng'oli mulamu. Mwebaza kubanga akuwadde ebyokulya n'ebyokunywa n'ebyokwambala. Erinnya litukuvu lyebazibwe liwe ekitiibwa. Ndi musanyufu bw'okkiriza okubeera ekitundu ku bubaka buno. Ebbanga lyonna lye tumaze nga tuyiga neebaza Katonda kubanga akusaasidde. Tuyize ebintu bingi, tuyize ebintu eby'omuwendo bingi, tuyize ebintu ebirungi bingi bye ndowooza nti era bye nnina okukkiriza nti ku lw'ekisa kya Katonda awamu n'okwagala kwe. Obulamu bwe bujja kukyusibwa, obulamu bwe bujja kuzibwa bujja, obulamu bwe bujja kuwangula. Nnina okukkiriza n'obukakafu nti awali Mukama tewali kirema. Katonda oyo ow'ekisa, Katonda oyo afaayo, Katonda oyo atwagala, ye Katonda akola ebikulu gye tuli bulijjo. Era wakati mbitunyigirije ebingi, tatuleka asigale ye Katonda waffe. Nakutegeezezza essuubi ery'amaka agali mu katabanguko. Ne kugamba nti essuubi oliri mu Katonda yekka. Abantu bangi banoonya essuubi lino mu bintu ebirala. Naye kye njagala nkujjukize kiri kimu nti bw'oba ng'onoonya essuubi mu bulamu, essuubi olinoonye mu Mukama. Essuubi olinoonye mu Katonda yekka. Kubanga ye nannyini buyinza, ye nannyini kisa, ye Katonda asobola okukyusa amaka n'agazza buggya, n'agafuula ekintu eky'enjawulo. Oyo Katonda afaanana bw'atyo, muganda wange ne mwannyinaze, ye Katonda ayimirira naffe. N'atulwanirira entalo ze tutasobola kulwana era n'atuwanguza. Kyenva njagala alwanirire amaka ago, agakolera ebikulu n'ebyamaanyi, agakolera ebyamagero ebisinga ebyamagero ebirala byonna. Kubanga Katonda afaanana bw'atyo. Bulijjo bw'atandika okulwana entalo, ekyamazima kiri nti obuwanguzi bubeera ku ludda lwaffe ate nga bwa kiseera kyonna. Nina okukkiriza n'obukakafu nti amaka gaffe ag'omu ggulu, eyo gye tusuubira, eyo gye tusuubira okuba nti tubeera n'amaka ag'essanyu ery'ebbanga lyonna, ensi kwe tuli tejja kubeererako ddala maka masanyufu ga bbanga lyonna. Tejja kubeererako ddala maka ga mirembe nga ga bbanga lyonna. Kati ekibuuzo ekisinga obukulu kye twagala tubuuze olwaleero, amaka ago ganaaweereza ani? Katusabe. Mukama tukwebaza olw'obulamu bw'otuwadde, tukwebaza okutukumala okutulabirira, twebaza obugabirizibwa n'ekisa kyo, erinnya litukuvu lyebazibwe liweebwe ekitiibwa. Otugabirire ayi Katonda, ekyankomerera otuwe obuwanguzi bw'oli bw'okomezaawo obwakabaka bwo. Otuyigirize Mukama, obulamu bwaffe obusomese ku bwa Yesu Kristo Mukama waffe bwe tusabye. Amen. Amaka ago ganaaweereza ani? Ekibuuzo ekyo kikulu eri buli maka agawulira ebigambo bino olwaleero. Amaka gaateekebwawo olw'ekigendererwa. Amaka gaateekebwawo olw'ekiruubirirwa. Nga Katonda alina ebigendererwa mugo. Nga alwana bwezizingirire okulaba nti gabeera amaka aganaamusanyusanga. Ekiruubirirwa kya Katonda mu kuteekawo amaka kwe kumuweereza. Ezzadde erigavaamu liweese erinnya ly'ekitiibwa. Si maka nga bwe gafaanana bw'ogalaba olwaleero. Ago si bw'atyo Katonda bwe yagateekateeka gabeere. Ago si bw'atyo Katonda bwe yagateekateeka gafaanane. Amaka Katonda yagatuwanga ekirabo nga mugo mwe tujja essuubi, nga mugo mwe muli obuwanguzi, nga mugo mwe muli byonna bye tuteekwa okutuukako ng'abantu. Gw'omusajja amaka gakutuusizza ku ekyo ky'oteekwa okufuuka. Waliyo abantu abatandika amaka nga badda mabega. Nga bukyanga otandika maka na kutandika bufumbo odda mabega. Waliwo abantu abatandika amaka nga baali basenvula kati nga tebakyasenvula. Kye njagala nkutegeeze ndi Katonda yatonda amaka nga gakweyongerayongera, nga n'abagalimu bakweyongerayongera ekiseera kyonna.
Buchango yingira makago, weyongera yongera. Buchango yingira makago, olinacho wegattako. Begaba tegaina jega kutuwala, chitegeza tegatuse kuchiribirwa chago kituufu. Abaana abagalimu amaka bazimbibwa. Waliwo kye beegattako. Ekyo ekimu ku bibuuzo ebisinga obukulu mu bibuuzo byonna eby'obulamu. Era nga tulina okukkiriza n'obukakafu ndi Katonda nga bwali omulamu. Ekibuuzo kigenda kuddibwamu olwaleero. Ekituufu kiri nti oyo gwe mwewo okuwulira Baruumi 6:16 unyiruga temmanyinga mwenna gwe mwewo oba okuwulira muli baddu b'oyo gwe muwulira oba ab'ekibi okuleeta okufa oba ab'okuwulira okuleeta obutuukirivu. Amaka ogasazeewo okuwulira ani? Oyo gwe weewa okuwulira oli muddu w'oyo. Oyo gwe weewa okuwulira gw'oweereza. Abantu baddu ba Setaani beewaayo okumussaamu ekitiibwa. Mulimu abasajja nga baweereza mwenge, nga baafuuka baddu ba walagi n'ebyokunywa ebirala ebitamiisa. Mulimu abasajja abaafuuka baddu ba bamalaaya, abo gye bali. Mulimu abasajja abaafuuka baddu ab'embeerezi betoolodde, abakazi abaafuuka baddu b'obulogo, abakazi abaafuuka baddu b'obusamizi. Kye njagala nkutegeeze kiri kimu, muganda wange ne mwannyinaze, tukkirizanga kuba muddu. Ng'oli muddu ow'ebyo ebizikiriza, ng'oweereza ebyo ebitazimba maka. Bangi mwewadde okuwulira naye nga temwewadde kuwulira Katonda. Ekivuddemu kibadde kibi nnyo. Era amaka mangi gazikiridde olw'ensonga ezo. Mwewadde kuwulira ani mu maka gammwe? Mwewadde kuwulira ani mu nnyumba yammwe? Muli baddu bakya, bamu baddu ba biragalalagala. Yassalawo ebyo bifuga amaka. Olunaku olwaliro tugamba nti olina okulondawo ani gw'ogenda okuweereza. Obanga amaka ago gagenda kuweereza Katonda obanga si gwe gagenda okuweereza. Olwaliro kwe kulondawo amaka ago ganaaweereza ani? Olwaliro kwe kulondawo amaka ago ganaakolera ani? Olwaliro kwe kulondawo amaka ago gagenda kuweereza Katonda oba nedda? Kye njagala nkujjukize kiri kimu, tikye kiseera buli maka gambula ebikolwa eby'ekizikiza. Baruumi 6:13-14. Ekiro kiyise, obudde bunaatera okukya. Kale twambule ebikolwa eby'ekizikiza era twambale eby'okulwanisa eby'omusana. Tutambulenga nga tuwoomye mu musana, si mu binyumu ne mu mbaga ez'okutamiiranga, si mu bwenzi n'obukaba, si mu kuyombanga n'obujja, naye mwambale Mukama waffe Yesu Kristo. Temutegekeranga mubiri gwammwe olw'okwegomba. Ebigambo ebyo njagadde binywere eri buli maka. Ekigenderwa kya Katonda eri obufumbo kwe kwasa omusana. Omusana gwani? Ogwa Katonda. Agambye tutambulenga nga tuwoomye mu musana, si mu kutamiiranga, si mu bwenzi n'obukaba, si mu kuyomba n'obujja. Bannange ebintu ebiwambye amaka. Amaka ebitu kitundu ekisinga obunene ekyamaka kizikiridde, naye nga bazikirira lw'ebyo. Obutamiivu nga busha amaka. Omuntu nga mutamivu waddanga tasobola kubeera na maka. Mukyala amuviira n'abaana be, n'agamba tone kanviire omusajja atamiire yekka, n'agenda atandika obulamu obubwe. Omwenge nga gusama kagugafuukidde ekitala. Obujja
noku yombanga, noku wananga, adekyo chisu siri. Basoma ne banyabe mbeera mbi. Amaka gali mu kiseera kizibu. Kubanga abantu basazeewo babeera abadduba obujja baweereze ng'obujja. Basazeewo okuweereza okuyombanga. Kaza ayomba abeera ng'enkuba etonnyanga tekya. Manya enkuba etonnyanga tekyetama. Noyagala okufuluma nga tusobola kufuluma. Noyagala obeeko n'omulimu gw'okola tetonnya nnyo ate n'okutya tekya n'ekutawaanyika. Tewali abakazi abafaananako bwe batyo abafuuka ebizibu eri babbaabwe. Naye nga kye njagala nkutegeeze kiri kimu nti mu mbeera yonna efaanana bwetu tulina Katonda atulwanirira, tulina Katonda atukolera ebikulu, tulina Katonda atukolera ebyamaanyi, tulina Katonda omuyinza w'ebintu byonna, oyo Katonda atuwanira mu bbanga mu biseera byonna. Kati Katonda ogwe mugwanidde okwesiga, gwe mugwanidde okuweereza, nga kyabulabe nnyo okubeera n'ab'omu maka nga bafuga ebyo byewammanga. Naye agambye naye muwambale Yesu Kristo. So temutegekeranga mbiri gwammwe olw'okwegomba, mwambalenga Yesu Kristo. Temutegekeranga mbiri gwammwe kwegomba. Basomo ne banyabo abantu bangi bali maka bategekedde emibiri gyabo olw'okwegomba okubi, okwegomba okukyamu, okwegomba okutali kutuufu. Lwaki oteekateeka mbiri gwo olw'okwegomba? Ate ng'okwegomba si kulungi, okwekuzikiriza, kwe kuleetera abantu okusaanawo, kwe kuleetera obulamu bwabwe okubula, kwe kubaleetera okuggwaawo. Kyabanga mbe temutegekera mibiri gyammwe kwegomba. Okwegomba okwo nno kuleetedde amaka okusaanawo. Abantu batasobola kukwefuga, abategekera emibiri gyabwe okukola okwonoona. Ekyo kibonyaabonya amaka gonna. Ogenda kuweereza ani? Genda kwambala musana oba ogenda kufugibwa kizikiza? Ekyokusalawo tekukisalawo leero. Amaka gateekwa okubeerako n'abantu abagasalirawo, abamaliridde mu bulamu bwabwe, abantu abamaliridde mu bulamu bwabwe okubaako ne kye bakola nga kyakugatereeza. Amaka tugatereeza mu bugenderevu. Tuteekwa okubeera nga tulina deliberate action okubaako ne kye tukyusa. Kye kiseera buli muntu yenna awulira ebigambo bino atambule ng'alina amagezi. Befeso essuula 5 olunyiro 15 paka 18 lugamba, kale mutunule nnyo bwe mutambulanga, singa abatalina magezi naye ng'abalina amagezi nga mwegulirange bang, kubanga ennaku zino mbi. Kale temubeeranga basirusiru naye mutegeere nga Mukama waffe ky'ayagala bwe kiri, so temutamiranga mwenge, kubanga muwogo mulimu okweyagayangula naye mujjulenga omwoyo. Amaka gazikiridde olw'emize emibi. Setaani yakyasobola okulwanyisibwa. Setaani ye mulabe w'amaka, tagaagaliza kuba na mirembe, tagaagaliza kuba na ssanyu, ayagala gabonebone emirembe gyonna. Ku nkomerero agazikirize ye yennyini. Ekyo kigendererwa ki? Ekyo ky'ayagala. Ayagala kugaggyawo, ayagala kugazikiriza, ayagala kugatta, kubanga tayagala galaba mu ssanyu. Oyo ye Setaani alwana obwezizingira obutagalaba mu ssanyu, yayagala okuzikiriza ennyumba yo. Tobeeranga musirusiru. Bayibuli wetu bw'egambye, ennaku zino mbi, ennaku zino nzibu. Buli nannyini maka yenna azuukuke, buli agalina yenna yeenyweze, buli nannyini maka atandike okugazimba, ng'agazimbira mu mbeera ey'okuweesa Katonda ekitiibwa. Mujjuzibwenga mwoyo, si kujjuzibwa mwenge na tamiro. Mujjuzibwe okufugibwa Katonda, kubanga Setaani tayagala maka. Eri mu Peetero ekisooka 5:8 agamba nti mutamirukenga. Kubanga omulabe wammwe Setaani ali ng'empologoma, etambula tambula
Yeno nyabwe niya. Mubira abantu abalaba. Sitani anonya mukisa gonna gwa kusanya wo nyumba yo. Anonya mukisa gwa kusanya wo makago. Obufumbo si kintu kya bantu banafu. Ee. Obufumbo si kintu kya bantu banafu. Obufumbo bwa bazira. Abatasobola kubulwanira tebajja kubeera nabwo. Kati amaanyi aga ag'obuzira agali mu bufumbo ge tuteekwa okuba nago tubunyweze ge maanyi g'ensaba naawe ojjuzibwenga ate ga mwoyo. Amaanyi g'omwoyo gatukyusa, amaanyi g'omwoyo gatuzimba, amaanyi g'omwoyo gatufuula ab'enjawulo, amaanyi g'omwoyo oyo omutukuvu gakola ebyo tutalowoozangako. Gafugira mbulamu waffe ne gakola ekyo kisingako obulungi olw'obulamu bwaffe okusobola okutereera. Amakaago ganaweereza ani? Amakaago ganaweereza Katonda. Gateekwa okubaamu nga gafugibwa kwagala kutuufu. Bayibuli eyogera mu Bakulisi 13:17. Okwagala kugumiikiriza kulina ekisa, tekuba na bujja. Kwagala tekwekulumbaza, tekwegulumiza, tekukola bitasaana, tekunoonya byaku, tekunyiiga, tekusiba bubi ku mwoyo, tekusanyukira bitali bya butuukirivu, naye kusanyukira wamu n'amazima, kugumiikiriza byonna, kukkiriza byonna, kusuubira byonna, kuzibiikiriza byonna. Okwo kwe kwagala okw'amazima. Okwo kye kifaananyi ekituufu eky'amaka bwe gandibadde. Okwagala bwe kutyo kwe kwandibadde mu mayumba gaffe. That's one of the most important question. Obulamu bwo bulina emirembe. Mulina okwagala okw'amazima kuli okuteeyagaliza kwokka. Waliwo okwagala okw'ennaku zino okuli mu makuku k'ebyamaziga. Bantu nga beeyagala bokka. Okwerowoozaako y'ensibuko ya buli kibi. Buli kibi kyonna ky'olaba ku nsi kitandikira awo. Mu maka buli muntu alina kwagaliza munne nga ye tanneeyagaliza. Buli muntu alina kukola ku lwa bulungi bwa munne. Ekyo ekiyitibwa amaka. Ekyo ekiruubirirwa kyaffe. Mukama kyava atuyita ng'atukowola mu buweereza obwo. Amaka. Chechimu kuchitu chetu ya yanira. Buli muntu yenna kye yandifunye. Naye nga akisimbira ku musingi ogw'okwagala okw'amazima. Abali mu relationship abali abavubuka. Zimbira amaka ku musingi okwagala okw'amazima. Okwagala okutali mu bukuusa. Okuteerowoozaako. Okugumiikiriza byonna. Okuteekulumbaza. Okutanoonya byaku. Okwagala okutanyiiga. Tekusiba bubi ku mwoyo. Okwo nno kwe kwagala. Katonda kwatwagaza. Olina okwagala kiki ekyo? Olina okwagala okunaakuuma amaka n'obufumbo. Ogenda kuweereza ani? Bw'osalawo okuweereza Setaani, okwagala tekugenda kubeera nga kuno. Amakaago gagenda kuzikirira emirembe n'emirembe. Amakaago gagenda kusaanawo. Amakaago tegagenda kubeerera. Kubanga obulamu bwo tebusizzaamu kitiibwa ekyo Katonda kyayigiriza. Ekibuuzo ekikulu kibuuza, ogenda kuweereza ani gwe n'ennyumba yo? Ogenda kuweereza ani gwe n'amakaago? Weereza ng'olina okwagala okw'amazima ate okutuufu. Okwagala okulina ekisanga, tekulina bujja, tekunoonya byako, tekwekulumbaza, tekukola bitasaana, naye okwagala okuliwo olwaleero. Bano bakubagana. Nono akubagana nono. Onayagala kutono. Onayagala kusaanyaawo ono. Onayagala kuzikiriza ono. Onayagala kujja ono. Buli lwe tubeera mu mbeera,
nga tuli mu makatu wagala kuisha nyao kulefulemeddwa okutuukiriza ekigendererwa kya Katonda. Kanda tatutonda nga kuwana, tatutonda nga kukuwagana, tatutonda nga buli omu kusanyawo munne. Yatutonda tuweereze, atuweereze mu mwoyo mazima. Olwekyo kibuuzo kibuuza nti amakaago ganaaweereza ani? Ekyo kibuuzo kisinga obukulu kubanga amaka gaffe gaweereza ebintu ebirala ne bigafuga ne gabonaabona ne gafa. Kati osanga amaka gali mu kusaanawo ng'omusajja n'omukazi tebali mu win-win situation. Amaka gandyetaaze ng'abagalimu bonna bawangula, buli omu ng'ali ku kuwangula, kubanga okuwangula kirungo kikulu nnyo mu bufumbo. Ekyandikoleddwa omusajja yandibadde awangula nga n'omukazi awangula. Buli omu bw'awangula mu maka n'obufumbo, tubeera n'amaka amasanyufu. Ekibuuzo kibuuza, amaka ago gayingiddwa obuwanguzi? Ne mukyala wo wamu naawe muwangula mu mbeera z'omuyitamu? Amaka gajjudde ebizibu ebigeetoolodde ebitayinza na kunnyonnyolwa. Ebizibu ebyetoolodde amaka ebitayinza na kunnyonnyolwa. Shebo ne nnyabo njagala nkutegeeze bibizibu ebigazikiriza olwaleero. Ekibuuzo kye njagala nkubuuze, amaka ago ganaaweereza ani? Waliyo amaka agaweereza emmandwa, waliyo agaweereza emizimu, waliyo agaweereza balubaale? Ebintu ebyo tebigenda kuyamba, tebigenda kutereeza maka gaffe. Katonda yakola enkyukakyuka mu buffe n'atufuula abantu ab'enjawulo. Kaziba kibeera ekirungi okumanya nti amaka gaffe gaweereza ani? Amaka gaffe galina kuweereza Katonda. Yoswa essula ya 24 onyeyo 15. Obanga mulowoozanga kibi okuweerezanga Mukama, mulondeere gwe munaaweerezanga. Oba Katonda w'abajjajjammwe abali emitala w'omugga be munaaweerezanga, oba Katonda b'Abamoli bannannyini nsi mwe muli, naye nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga Mukama. Salawo era amakawo gaweereze Mukama agakola n'ekyo Bayibuli kyesomesa. Bayibuli eyigiriza obuwuliziri ebiragiro bya Katonda. Bayibuli eyigiriza amako okukkiriza Yesu kubanga ye Mulokozi. Mugenda kuweereza ani? Munaayingira mu bulokozi buno? Munaayingira mu bununuzi buno? Bwe munaakikola ekyo, obulamu bwammwe bunaalabanga omukisa, bunaanyweranga emirembe n'emirembe. Amaka ago gagenda kuweereza ani? Yoswa agambye, nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga Mukama. Amayumba agamu gaabivaako. Yesu nga lwaki waliwo entalo? Yesu nga lwaki waliwo okubagana? Yesu nga lwaki waliwo okusika omugwa? Yesu nga lwaki waliwo okulwana? Yesu nga lwaki waliwo okuyiwa omusaayi? Kubanga amaka gaava ku by'okuweereza Mukama. Ekibuuzo ekikulu kibuuza, amaka ago ganaaweereza ani? Ekyo bw'okiddamu olwaleero jja kuba okoze bulungi. Katonda bwe yayagala ensi n'okuwonawayo omwana we yazaalibwa omu yekka, buli muntu yenna amukkiriza aleme okubula naye abeere n'obulamu obutaggwaawo. Mukkirize Yesu gwe n'ennyumba yo. Musaleewo okuweereza Katonda w'amazima. Musaleewo okuweereza Katonda omulokozi. Musaleewo okuweereza Katonda nannyini buyinza. Decision gikole nga yakuweereza Katonda. Bw'onaakola okusalawo bwe kutyo okw'okuweereza Katonda, onoowangula. Amaka ago ganaaweereza ani? Ekyo ekimu ku bibuuzo ebisinga obukulu eby'omuwendo by'oteekwa okwanukula buli lunaku, buli lunaku, buli lunaku mu bulamu bwo. Obaka bwonna nga ngenda obumaliriza, okobola olondewo ekisingawo obulungi. Ekisingako obulungi eri amaka ago kwe kuweereza Katonda. Ekisingako obulungi eri amaka ago kwe kukola omulimu gwa Katonda. Ekisingako obulungi eri amaka ago kwe kumukkiriza ng'omulokozi. Bigambo tubyogedde okumala ekiseera kiwanvu.
Tukunyonyo dende suwi eliyama ka liva mu Yesu Kristo yuka. Duachi tomu wobu la mwuru wali rogwe ne nyumba yo. Nobera muwabu abagendo kusikilo wula mwuta guwao. Duachi tomu teka mwuru wesi gugwe ne nyumba yo. Nobera muwabu na wangula emirembe ne emirembe. Salamu kama kuwa mwusa. Salamu kama kuwa nili. Salamu kama kuwa suwi. Mubyo na akuwangu zeno kilao kubanga ya kuagala. Katondo nanyili kisa sabaku vili. Sabaku wa amahani. Wetu alide Yesu. Omukiri zengo muroko zi. Onafuli na makage mili menesani. Sharawoku weleza katondali hiru. Sharawoku weleza makaga na afugi wa mukama. Amakaga talimu untaro na yaga limu kuagalu kwa mazima. Amakaga talimu kusika mogwa na yaga limu enkora gana. Amaka agafanna kubwe gacho. Gemaka agendo kubira mawanguzi. Saba mukama akuwinyo mukisa. Saba mukama akugabidi. Saba mukama akubiri. Saba mukama akuwanguzi. Obango wadiyo bulambu ili Yesu wene nyumbayo. Kuba kunamba zesi mezita wansawo. Kilizo bulambu bobu weka tonda. Abufuge mirembe ne mirembe. Webali nyoku ngobira. Webali nyoku tambula nangi. Bigambo bino yongero bigaba namu nabalala. Ero ngino okungo beera bigambe bilala bingi byenjigiriza ku YouTube ne walala. Osobola okubeera ngo yongero okuzimbibwa ati n'okuwangula. Kwebazanya ba getting closer to God online church. Abo wagidde omulimu guno okumala ekiseera kino. Kwebaza Prime Radio kubanga YouTube channel ne Facebook ya Prime Radio Kampala because omulimu munene nnyo. Sawa mukama atuwenye omukisa nga tuwayo bulamu bwaffe eri Yesu akufuge era abeere nannyini maka agaffe. Sawa mukama akuwa omukisa katusabe. Kwebaza mukama ku lw'omuntu oyo awaddeyo obulamu bwe gy'oli. Ayagala amaka ge ogafuge n'obeere nannyini go. Nga awaddeyo obulamu mukyusize eddala ye n'ennyumba ye bakuweereze. Gabizibwa n'ekisa kya mu n'emirembe kayibeere wamu naffe. Tambule naffe okuva leero okutuusa emirembe gyonna. Otusabye n'okwegayirira. Eyita mu linnya lya Yesu Kristo omulokozi waffe. Amen. Mukama abawa omukisa.